kati eno yentambuza y'obulamu bwo mu bintu eby'enjawulo wano mu programu Sumulula. Hey, kanyomero, ntambuza byabulamu tuba tuyingiddewo kitundu kyaffe kyekya program Sumulula. Tongera okubuuza nti wasu zote yakatwe yungako. Tuberawo no buli lwa mande paka lubeera lunaku olwaleero olwokutaano. Tujja kuddamu tulabike ku mande gwero oba otuguddeko leero. You're too early for next week's show, but you are welcome aboard. Sawe bere mpaka saa zibera satu tabula na Uganda kumbucha. Beba bere nova tutusa ko program eno Sumulula. Kakati, kubintu ambye tukolanga weekend yegenda yingira wo. Ngo abana bana bataba wala wala ne bangamba nabana abawala bagenda mu basawo okuloga abato iye like miaka ngemeka as early as 20 ante kizibu kiri kimu banyabi baloga balaba oh atolo mumbo nebikola so na manya na inokwata mu wali bango mtu yantani so okuloga ngo tanso funa mu kubizibu I know but at 20 years ngo tanso kutama ense so sympathizing naye nina bisebo no omuntu wakusanga kubanga at least natusewo unatukayo dinawe nchabulamu babi nchabulira muno kati wano obubulamu faima kabulamu shaki kabulamu mareka tako kafumba era katuse kaka ebizibo ebiri mbufumbe bizibo bizibo Wani bende kale waluwe ensonga ne mna abana bakerera ddala abana ku university ne balogo okuyita ebigezo nga mutandikira ku bitono ko aloza ba manyiti waliye binene arenzi mnanga abana kikiro mu China ukyala abana bela girira omusajja akuyina mu buzibu mu kukwatiremu zalo mara bangamba anti akwatira musajja mu X2 na akwanjula eh hey. Wano kucha dondo kuno. So it's na kwa necho kula bila kunze tondaba. Tusoka basokera no city. Basokera ku. No the serious no. Ukata mpa yo sent. Tufunga tugena usoko oseka bubi. Oseka bubi. Kakati wama kuimbye tukola ku weekend kwegenda ko mbasawo. Okuloga ko. Yete. Kugenda kwata mu. Tereze tereze mu. Mwai segezo kuyangu ya gala kuloga munu. Atuna atasa. Nga munu kuluma. Uya gala muloga. Enso ngazibera nyingi bambi. But ekisingira obukulu ddala omuntu abeera desperate. Olwekyo ekintu kyabaya gala okukolako. Naye munnange. Okuloga effect is the extreme. Okweraguza. Kyekisemberayo ddala okugenda mu basawo. Mbadde nyatutunuyeko kwene ensonga y'okozesa eddagala eddi traditional. Oba erya habo. Teriri mufefe kabaganda mbu tulina omululuza bombo kayayana n'ebigenderako. Ne cultures endala. Era olaba definition ya traditional medicine. Kyova olaba nga parliament yatuuka nebaga etteeka erifuga ebintu bino. Because tebasobola bijjawo. Kwa yaffe ya bizaaliwa. Yes. Abachina bali ku ddagala lyawe. Ate lwa kubano zaffe naffe tulina we twawagamira. Naye osanga naffe twandiba tuli ku levo ya mpeke. Twandiba tuli ku levo ya mpeke naffe tulina we twalimira. Kati abachina bo habo waabwe bamugraduate nga nagenda kati ali mu mpeke. Ali mu mpeke. Ne babanga basigaza balina engeri gye bagenze balisengejja ne lisukkako wali. Nti kuba kati wenti kilo mululuza oba ebombo okuva ekigogwa lijje libeere ndi kozeseko wiki liba livunze ne bali twala nga bwelili abana balitikka balitikka okay for whatever reasons ne ddagala eryo lyandi badde twali likozeseza bulungi nnyo kakati wetufunyemu abatutegeerera abandi baddenga for different reasons ne bajja te kintu ne bakola kine bakijubisa because tumanyi ne ddagala because lyakinnansi kati ate abamanyi odikola because definition yennyonnyola wano ne bagamba it is the knowledge skills and practices based on the theories beliefs and experience indigenous to different cultures indigenous genius. So mumbera ngeyo nti abantu abamba biyigidde wamma ku bantu baabwe bajjajjaabwe batugamba omukazi bakandi atera kubeera senga hajjati omulongo
Zomulongo hafi okuve Congo. Nabanga jeje wangenga ateme bitkogo. Irambi manyi bulungi. Babera banne bintu ebatisatisa but that is a skill or a knowledge ed abantu je bakwairi. Yeah, acquiring over time. Yes. Kulokwanga abera mchalo abali obajeje namugamba bogata gundi kino ne kino. Chechikola ekyogero che omwana chana. Achi ne wabata kulagira gamba kati geno ntemere kino. Ntemera kino. Kati kola bwoti. Kakati parking kati olina agatta nti nakola nga bwentu. Webale nyo. Che chalinge ekyogero. Mama jaja wangu wabachigamba mamange. Ne mamanga jachingamba nange nchiga because tumanyi fenna tugenda zala. Era nange bwenzala mamange ngamba tema wali ne wali na dalanga biri at your disposal ngo bidabye kongo bize nokole ekyogero ky'omwana. Nango omwana wange it is passing on the knowledge. So weba government wa society nechimanyira nti fe abaganda bwetu chikola okitegeera kakati because of ensi wezechuka mama wakuzala tena kuweza kuchibugo josome anotuka nozala omwana eddagala nali kusanza olumuli kusanza woli tomanyi na webaliyita naye noli nazo omwanawo but because you trust your mother chechu no nazo omwanawo era kyobulanga ekyogero si buli omuti alina kikutemera abaana bakijja ekibuye. I had to listen to Lako no Yomuntu no tuzala mwanje. Bagula myaka ne lo limanya anti abakadde be Kampala sibo natu. Bonna si bakadde. Olojjo kutya. So eddagala ne tuberanga yes society elimanyi tuli welka era tuli wechitiwa. Naye abongedde mu ebirungo agama ati wogataga ne kano. Note kaunte simo watulao. Erakadi bali fuse dogo. Kati awo otuse mu dogo. Era kyobola banga banyonyola nti ekizibu ekireese bino ebintu nti tuva ku kyokubeera nti tugenze kufuna bujjanjabi obwaffe obw'ekinnansi abantu ate ne bakyongerayo extreme tekigenda kwetaagisa because bw'otunuulira ensonga ezimu ze banyonyola lwaki tuddukidde nnyo mu ebyo ebintu ebiri traditional ate kati olumu ebifuuse ebizibu abantu bafunayo obujjanjabi obuteetaagisa iza nze ngenda nfuna obujjanjabi naye ate si buli omu kyobola nga luli we wa speaker parliament we yali unveiling nyumba father ayimbe misa yako being into father ate bayogera nabo bagagga ate betumanyi nti basoma yabaga mamulekera ogenda okweraguza okuma ifo ya parliament ti omuntu agenze musabo tekikweta kisa kubanga oyina sente obanga tolina nti buli omu addukirayo olw'ensonga ze ne results tezibadde nnungi kakati waliwo omusawo omu eyakwatibwa kubatabula eddagala naye gavumenti yavaayo neekola etteeka erifuga abatabuzi b'eddagala because bakimanyi bino ebintu byaffe ate nabo bakimanyi nti bikola ki bikola tyona ab'ebbombo lyo n'oweweera ne bakuwa akadagala kamuleega byonna bikaleega era oyo ne kakuleega era ne kakolera naye kye baagala nti because bano bannaffe ab'ekinnansi batambulira bagikozesa mu ngeri eri historical jajja wange yakola bwati ne bwati ate abasawo aba bulijjo abasomi bagenda mu ngeri eri scientific biomedics so si, yo government nga kyegezaako abasawo ab'ekinnansi because balina balina number of people nyingi nnyo eyasoma n'ataasoma omugagga nawo tali mugagga batulina gye tusooka okuddukira kibalanga sirimu yatta nnyo bazadde baffe mu biseera ebyo kubanga ffe omuntu olwala obulwadde tebannababukebera libaddogo ani agenda okuyamba omusawo w'ekinnansi ali kibeeranga kipya omanyi mu bazungu katolanga covid bwe yajja abazungu ekintu bwe kijja pandemic oba epidemic yonna bwe ebarukawo they take time they batwala samples batwala mu laboratory ne bafinding out kyekizze yes. Omuddugavu buli lwalaba ekipya takirabangako actually nga kikijje ne mu bulwadde yes. Mu bulamu obwa bulijjo abantu balina kibakkiririzaamu katola omuntu anajjako Museveni ajjabba mulogo ne Museveni ddogo lyerya mulogo Museveni ajjikako omwana n'obulogo mulogo yes. Kati abantu balowooza buli kyatalabangako kivaawo na ddogo oba ddogo lyeryakiriisa so ajja kwesanga bakkiriza nti society gyesooka okuddukira kubanga yeffe we are Africans we are Ugandans gye twatandikira kati tosobola kukeera ku makya n'omala gagobawo traditional healers n'ogamba tosobola because omuntu ajja tula mukazigo ke alagulira omu so ne baagala abantu bana abasawo b'ekinnansi ne n'abasawo baffe abasomye bahabalist ne bali abali trained doctors ba western doctors bakwatagane
nti singa nzi ngenda musabo nengamba mpulira bwenti ne bwenti omusawo w'ekinnansi kyoyanga bafuna ne trainings ne license agenda olabanga kyemugamba kisuseeko ntandise okuyiwa for example nga sirimu we yatandikirawo omuntu aggwerera akenenya gwawo then idduka irakwewa omusawo omuzungu omugambe nene nina omulwadde gwe nnina wano ekitufu kiri because one reason abasawo ba herbalist teba checkinga tebakola tests gwamu wa history wadenga ne muddwalire zungu tuwa history era omusajja kugamba obadde owulira otya naye mu ngeri yo nene omusawo ali professional tasawa kwaya de panado esokerwako era jagabanga yenno abantu bimubuulya fe ntumaino genda ngo ngaino mugamba omusujja gunuma kirayika nina emega ka obadde emirali nozendo za singa emirali no aha nanecho zaako lozo okimanyi okitegeera naye yo kulaga nti sibwe kityo wadenga byonna obimulaze signs and symptoms oze mugambi era ateebereza nga kino kyekikuluma ayagala ogene mu lab results ziveyo because at so many times gwenange we shall agree ogena mudwe nolowoza okusinza bo badde owulira recently nakatawa mutabani wange nganze mmanyi ate koko yafuna malaria uliza paka izaza sawa ni bagama taina malaria ka temperature senyiga yakaleta naye nganze singa mbadde siri muntu abirivinga nga nina okuddagala wata mwa wan badde mmenyira mka half aha badde nsobola mwejjanjabira mbadde ekyo nkimaze ate no katinze we unya nina mkasikiru akatono tunako obusawo but in I believe nti results zigenze mu laboratory zigenze later results omusayo genze mu laboratory mugenze later results sentu for then tutaandikirawo so ye one of the problems jutina neba herbalist baffe yeyo so mungeri yonna wadde ngomusawo omukiririzamu akola byonna byakola kyandi yadde kyavunanyizibwa mulaba nno muddwalire eyo main hospitals semulago omuntu agenda neba mukebera neba muwa results neba muwa kuddagala ezzungu nti nalyo because nabasawo mukama katonda yabawa amaanyi okuwonya lisobola okugaana era omuntu wamaliza nadda kadomola tera buyita budomola naddayo nabakisusanyu bibatana abantu nti oyo ali kadomola kati ngobolozi akenkanawo obunene noddayo musawo oyo naye ne mugezaako ne kuganda munaye before you know omuntu ngaakoze eki ngaawonye so abasawo baffe bano wetukiririza mtukize ntitebakebera gwamubuulira so naye muntu nga ggwe agenda depeninga ku kyomugambye atandika obujjanjabi obulwadde busobola okulwala ebituuka n'okukutta so as you use your herbalist tugezeeko ne kubasawo bakebere ki ekikuluma tuleme kuggwawo era singa tetwagowinga western sirimu singa akyatulya nga tuli ku ddogo nasimaya na mayemba and all that then ensonga endala abasawo mwenna abali traditional and all that okwewala bino byonna byonna get licensed ate n'abantu mubalage nti waliwo solution endala singa ano kigana kyobola ng'ogenda mu nsambya hospital ne bakulifaring emulago ani bote baagala kufiira kira akulalikirawo nti habo takolagana na zungu n'alyoka akumaliriza nga ng'owedde bubwi so mu nsonga nga tujja kwatwewala ebintu naffe abantu twebereremu awo tuveewo kote tulekerera ddagala lyaffe ne tugendo tandika ogenda oddimira nga omanyi kikyo eddagala onya lyaki so si kunywa bunywi basically mbadde ngezaako kunyonyola ku nsonga ya traditional traditional herbalist nti siba bi mu society tubeetaaga webali era bajjanja ata munonga ali mu kunywa ddagala ligana n'omugeyanga bwali mu kuloga haba yawukana n'eddogo yes byawukanira ddala okuleka gwenga ebikyuka kututteye w'omusawo era gwakimanyi oyagaseetula munno lwakubane ku bintu bya haba betwali kizibu wali badde kawoli n'akuwoobo obuntu bw'abakyana nagamba bukola mugena nga we wagalaga kana kaba kyena kebampadde kakola kumbe kakola kuba China kati no yenda buza yobulamu bwo mu bintu ebyenjawulo wano mu programu sumulula